Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu wa nasta'inu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره أول بلا ابتداء آخر بلا انتهاء لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد جل وعلا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله تعالى به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا من طبع الله على قلبه وكان من الغافلين. أما بعد فحياكم الله جميعا أيها الفضلاء وأسعد الله أوقاتكم بكل خير وأسأله جل وعلا أن يجمعنا مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه. أبو رغاندا نبنينا نبكرزا wechitiba Allah subhanahu wa ta'ala tendelezebwa na matenda majuvu tumsaba Allah subhanahu wa ta'ala sokusasira n'emirembe eryo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabo naba mugoberera kutuka tunaimira maaso ge Allah. Abaluganda bakiriza mu budakiika obutono tugenda kwejjukanya kubanga ekitufu kiri nti kwejjukanya. Tugenda kwejjukanya nga tetuyina gwe tusosodde kambenza ayogera kobeggwa ampuliriza n'andaba. Okwejjukanya kwaffe kugenda kwogera ku nsonga enkulu, ensonga eyalemererwa ebitonde byonna. Teriyo kitonde kyonna kyasobola kukkiriza nsonga eno illa al insan, okujjako kitonde muntu. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'atugamba mu surati al ahzab yaqulu azza min qailin hakima إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. واجتب الله سبحانه وتعالى أتني نيولين سونغا نتي بيتون دبيو النا وبيتون دبيو ومري السماوات السبع amaguru omusanvu wal aradina saba n'enso omusanvu wal jibal n'ensozi abaina an yahamilnaha zazitowererwa okusitula zakaluubirizibwa okusitula wabula si zajeema ebitonde ebyensozi ensi ne n'amaguru tebyajeema byakaluubirizibwa biyina enjawulo byakaluubirizibwa obuvunaanyizibwa obwo. Mathalo omuntu ayinza okubanga mukulu muntu wa buvunaanyizibwa n'okaluubirizibwamu naye nga tojeemye nga kinkaluubiridde nga kinnemeredde kubanga tewaliiwo kitonde kisobola kukola mu bitonde ebyo bitonde bya Allah ebyo byali tebisobola kujemera Allah subhanahu wa ta'ala.
nebi akarubirizibwa nga Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba nti ekigambo kiyitibwa amana wa huwa dhiddu lkhiyana bwe bwesimbu obwesigwa nga opposite yabo kuyitibwa kukumpanya Allah bwe yabusitula n'abuwa ebitonde nebikaluubirizibwa okubitwala fallahu jalla waala naleta kitonde muntu nakigamba nti olwaleero nkuwa amaana eno obwesimbu n'obwesigwa fahamalaha linsan Allah agamba nti omuntu n'abikwata obukkiriza obwesimbu obwo obwesigwa Allah n'agamba nti innahu kana dhaluman jahula mubufunze binadamu omwanadamu teyamanya buzito bwekyo kyakutte amaana Allah subhanahu wa ta'ala gyeyali ayogerako mu aya eno kubanga amaana erina ebitendo erina emiteeko mingi waliwo amaanatu fi libaada amaana mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala tuyina obwesimbu mu kusinza Allah tuyina obwesimbu fi hifidhi ljawarihi obwesigwa mu kukuuma ebiyungo byaffe ku ebyo Allah bye yabiziyizaako okukola kyovala banadi ntandikaga nti eri abantu bonna nze ayogera nammwe abampuliriza nti ffenna twetaaga okuba nti tutunuulira kye bayita amaana limaatha kubanga lumma ekibiina kino baidan kiri wala nnyo min al amaana amaana eri fiwadin wannaasu fi waadin ghaira abantu tuli mubirala kugamba amaana ndala nnyo abantu teryabiriko teryabiriko alimuha wa jahiruha omugagga n'omwavu omumanyi n'atali mumanyi muwalimu n'atali wallahi kathiru minna baida jiddan tuli wala nnyo ku kigambo ekiyitibwa obwesigwa kati Allah subhanahu wa ta'ala obwesigwa bwe yali ayogerako obwesigwa obwa ibaada mu kusinza faraid yali ayogera ku bintu ebitukakatibwako okubeera nga tukola ebintu bye yali ayogerako Allah subhanahu wa ta'ala kwe kuba nti tusaala tusiiba tusaddaaka tukola biki Allah yali agenda kubiwa ebitonde ebyetwogeddeko nebikaluubirizibwa omuntu n'abikwata netulagirwa okusaala netulagirwa okusiiba netulagirwa okuwa zaka netulagirwa okukola hijja netulagirwa okukola omulimu gwonna oguliko empeera netuziyizibwa okukola omulimu gwonna oguliko omusango fakana linsan dhaluman jahula omuddu n'abanga yali kyakutte nga takitegedde obuzito bwakyo fayadhlimu nafsahu neyeri azaamaanya kubanga kathiru minannasi la yusallun abantu bangi tebasaala واخذنا هذه الامانه كثير من الناس لا يصومون abantu banji tebasiba واخذنا هذه الامانه abantu banji basala nenge solaje basala wallahi la yusmin wala yughni min ju'i teina bwe yinkana ejuddo obufu ejuddo obutamanya naye nga bera bidenti eswala eno twajikwata bi amana twajikwata nga tuina kujisala nga Allah subhanahu wa ta'ala wajagala nabwe kitokano kakulu omuntu ibada zetukola tetuzikola kusinziira kwagala kwaffe bali tuzikola okusinziira Allah bwakola atya bwazaagala tulina kusinza Allah Allah nga bwayagala limaatha kubanga amaana omuntu wakuwaja wala mithili hathihi n'akuwa essimu eno naga nti essimu eno ginterekere amaana omuntu aminu gwe bayita aminu omwesimbu agikwata nga bwe bagimuwadde n'agitereka nga bwe bagimuwadde biduuni isticmaaliha nga tagikozesezzaako wadde n'akamu naako eddagala illa biizini sahibo okujjako nga amaze kuyita mu nanyini waayo n'amukkiriza nanyini waayo bwajja n'agikusaba n'ogikwata n'ogimuwanga bwe kiri nja kukuwa ekyokulabirako omuntu akuwadde 5000 nga kawamu tokkirizibwa kukakuba kyenji illa biidhinihi okujjako ng'ofunye olukusa okuva gye luli aina nahanu fi hatha kakati ne ibada nazo bwe zityo bwe ziri Allah yatuwa sala bwe yagituwa bwajagala so singa gwe bwojagala nina ebyokukola bingi nnakusala mpitemu hathihi amaana buno bwesigwa Allah bwe yatuwa tulina kubutuusanga bwe buli
tuina kubutu sanga webuli minal amana mulimu al masuliyya mulimu omuntu okutuukiriza obwesigwa fil masuliyya obuvunaanyizibwa bwaba alina amatan wa khasatan busobola okubeera nga masuliyya gwe amiru dawla gwe mufti laam busobola okuba gwe amiru umma busobola okubeera nga gwe president gwe minister gwe mupigwani amasuliyya golina waliwo n'amasuliyya nga geyawulidde ebintu byo n'obuvunaanyizibwa obubwo makaago n'ebirala wakadhalika tuina okutuukiriza obwesimba al amaana fi lamali mu mirimu gye tukola oli musomesa fi madrasati fulan musomero bweriti oli mukozi ku mulimu bweguti wahakadha olina obuvunaanyizibwa bw'olina okutuusa era olina kutuusa nga bwe kiteekeddwa okubeera kyebayita amaana ab'oluganda kyebayita amaana wahuwa an yakuuna al insan ye muddu kyebayita obwesimbu ye muddu an yakuuna sadiqa omuntu okubeera nga wa mazima fil qawli mu bigambo byo byayogera kyoyogera nga kya mazima ekyokubiri omuddu alina kuba nga ebikolwa bye bya mazima kwegamba amazima ebigambo byoyogera bya mazima ebikolwa byo nebifaanana ekyo kyoyogera wakadhalika walhal embeera zo ng'omuntu bw'akutunulira bw'ati akakasira ddala nti oli wa mazima abasajja abalina ebigambo bye baayogera nga bya mazima adribu laka mithal ekyafaayo kya Bilal ibn Rabah Bilal ibn Rabah yalina muganda we muganda we yali agenda kuwasa muganda we ng'agenda kuwasa kakati muganda wono kana kathiri yantami ila larab nga abeera nnyo intima okwesa nnyo kulaga nti nze ndi muwarabu tugambe nga muwarabu yantami ila larab tayib alimuhim nga muwarabu kakati muganda wono naye yali yakhtubu mraa eno omukyala gwayogereza kakati ne bamugamba qalu yakakakulizo ke bamuwa qalu in hadara Bilal ibn Rabah singa Bilal ibn Rabah ajja wano zawajinaka omukyalo ono ye shiwadiro oba omufunye kasita Bilal ajja qala fa hadara Bilal Bilal amalanga atuuka ngajja njagala nkulage nti oteekeddwa okubeera nga sadiqa anta sadiqan fi qawli ng'oli wa mazima mu bigambo byo Bilal bw'ajja amala okujja n'abagamba nti ana Bilal ibn Rabah amanya gange nze Bilal ibn Rabah n'abagamba wa hadha akhi ono muganda wange wa huwa imru sayyi al khalq au khuluq sayyi al khuluq yabagamba nti ono muganda wange sayyi al khuluq empisa ze nsiwufu empisa ze sinnungi wa ddiinu n'eddiini ye nayo etagala tagala fain shitum naye bwe mubanga mwagadde antuzawijuhu fazawijuhu mumuwe omukyala wanishitum bwe mubanga temwagadde antadiu ne mumuleka nga tetugenda mumuwa mukyala era mumumanyi hadha ma yusamma sidiqu fi lqawli hadha ma yusamma sidiqu fi lqawli ge mazima g'ebigambo kati muganda wange ono n'amuvaamu ntya ka sayagadde sayagadde muyiwa anta khainun oli mukumpanya wa anta lastal amina toli mwesimbu toli mwesigu abo baina kyebayita leshesimo sidiqu fi lqawli nkuwa mithali yokubiri ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu maa ummihi Anas ne mama we tukimanyi bulungi nti Anas kana khadimu rasulillah sallallahu alaihi wasallam yali mukozi wa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawali ashara sinin okumala kumpi miaka kumi yakhdumu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mama we yamuleta wa nabi huwa fi sinni sighar yali akyali mwana muto nakolera nabi sallallahu alaihi wasallam ero mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamusabire dua namusabire ebintu byalinga bina byonna Allah subhanahu wa ta'ala nabimuwa yamugati Allahumma kithiru malahu wa waladahu wa barik lahu fi umrihi yamusabira Allah okumuyinjiwaliza abaana Anas ibn Malik yalina abaana bangi hatta waliwo taun obulwadde bwe bayita bwakawumpuli
bwaja nebugwawo mu kitundu Anas bin Malik nafirwa abaana kinaana tetogooza nti baali baweddewo yafiirwa kinaana mu bulwadde obwo kitegeeza yalina abaana bangi ekyokubiri barakallahu lahu fi umrihi Allah subhanahu wataala yamuteera baraka mu buwangazi bwe wahadha muhimu jiddan ekyo kikulu nnyo tusabe nnyo Allah subhanahu wataala ayubarika lana fi amalina Allah atuteere baraka mu buwangazi bwaffe walbarakatu fi lumuri kiki baita baraka fi lumuri kwe kubeera nga taamal amalan okole emirimu nga omuntu owangadde emyaka asatu n'okola emirimu nga giri myaka nga bina omuntu ayinza okuwangaala emyaka abiri naye nga emirimu gyalina gya wiiki egi kadhalika omuntu asobola okuwangaala emyaka kinaana ng'emirimu gyalina gya nnaku bbiri yi wallah kati Anas bin Malik Allah subhanahu wa ta'ala baraka mbuwangazi bwe fakana yaqumu min al-layl yalinga ayimirira ekiro Anas bin Malik bamutuuka kofi mu kiseera kyekya ekyokufa ngasisinkana Allahu jalla wa ala ne bamutuuka bamugamba qul la ilaha illa Allah babamugamba Anas gamba ekigambo la ilaha illa Allah Anas bin Malik fanataqa bi la ilaha illa Allah faqubida ruhahu olwamala okumala ekigambo Allah subhanahu wa ta'ala namujulula yawangaliranga mu mbeera atenga emyaka gye gyali ngaakaddiyo kamala obukamazi nawangalira mukugondera Allah subhanahu wa ta'ala nafira mukugondera Allah subhanahu wa ta'ala wa hadha ma kunna naquluhu daiman anna man asha ala shay'i mata alayhi omuntu bwawangalira ku kintu akifirako wa man mata ala shay'i bu'itha anhu yawm alqiyama era omuntu kyofiriddeko kyogenda okuzukirako tulongose empangala yaffe tujja kujifirako bwe tunaba tulongoseze empangala yaffe n'enfa yaffe ejja kubeera nnungi bwe tunabanga enfa yaffe nnungi n'enzukira yaffe ejja kubeera nnungi kadhalika tujja kuyingira jana bi idhnillahi tabaraka wa taala falidhalika Anas bwata bweyali naye yakolera mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam emyaka ejo kati olunaku lumu akyali mwana muto alina mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi namuga nti Anas amusanga bazanyazanya namuyita namuga nti genda onkolere kino bwekiti kati nakeere wamukke wa maama we kati bwakeere wa maama we namubuuza namuga nti okereyewa namuga nti omubaka solosoma abadde antumye maama we namugamba nti abadde akutumye eki kale ada ng'embeereza bulijjo era abadde akutumye eki namugamba nti la sisobola maama wange okubeera nga afye sariirata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sisobola kusaasaanya sirre bisirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sisobola kusaasaanya kyama kya nabbi sallallahu alaihi wasallam kyampadde wahuwa fi sinni sigar ngali mu myaka mito sidqu fil qawli hiya al amana okubeera nga ddala kituufu ebigambo byo nga tebyawukana na bikolwa byo ebikolwa byo biteka kuba tebyawukana na bigambo byo nga Anas ibn Nadhar sahabi jalil radiyallahu anhu yagende yo mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya rasulallah ngenda kukulagako kyengenda okukola mu lutalo mufunze ngenda kukulaga waaka ngenjogere yalero bwegamba kyengenda okukola omukaafu genda kukiwulira mu lutalo Anas ibn Nadhar yagenda n'alwana mu lutalo ne bamufumita fumita natta ne bamufumita naye biba min 80 nga ayina ebituli kumpi bwekwata omuntu omutekeko ebituli kumpi kinaana ebiwundu n'amabale neki obiteke nga kinaana ku mubiri gw'omuntu oba okyasobola okumutegeera sahaba agamba nti twatunulira Anas ibn Nadhar nga tetusobola kumutegeera yagamba nti illa ukhtaha okujjako mwannyina ye yamutegeera bibananihi ng'atunula ku ngalo ze balanga nti ono ye mwannyina baalinga ebigambo byabwe byeboogera bifaanagana n'ebikolwa byabwe enjawulo eri wakati waabwe naffe osobola okusanga omuntu ng'ayogera naye wallahi ng'ebigambo bye byawukanira ddala n'ebikolwa bye wal ahwal n'embeera z'omuntu ziteka okubanga embeera zo oli bwakulengera amanya nti aa ono musajja muki musajja bw'omutunulako olaba alabika mwesigwa hadha ma yusamma al amana ekyo kibayita amana abooluganda ensonga gyetwogerako nsonga nkulu nnyo yagamba nti Qatada kyebayita amana Allah kyeyali ayogerako mu aya gyetusomye waggulu yagamba nti addiinu walfaraidu walhudud
kyekikwatagana n'ebintu Allah subhanahu wa byatulagira okukola ensalosalo za Allah subhanahu wataala. Wakadhalika wa amanatu nnas, ne amana z'abantu, era kyekyo kigambo ekirirajih, wallahu taala ala wa alam. Abooluganda, omuntu aminu, omuntu omwesigwa, yaifu an akhdhi ma laysa lahu bihaqi, ateekwa okuba nga ayina ensa obutakwata kintu kyonna kitali kikye. Wakadhalika omuntu aminu omwesimbu, obwesimbu yadifauhu, bumusindika ila adai ma alaihi min haq, okutuukiriza ekyo kyalina okutuukiriza. Oyo mwesimbu ye mwesigwa, naye atali ku ekyo fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bwe manya nti ebibyo bwe bayita abantu abakumpanya tolwawo. Abooluganda, idha adda linsanu lamana, omuntu yenna bwatuukiriza obwesigwa, eddaala lye liba lya waggulu nnyo. Iwallah, kasita otuukiriza obwesigwa, eddaala lye liba lya waggulu nnyo. Tusaba Allah subhanahu wataala akitugabire, atuwe okubeera nga tutuukiriza obwesimbu. Abooluganda, obwesigwa tebukuumira muntu mu bwavu, kama yadhunnu kathiru min annas. Abantu abasinga obungi balowooza nti obwesigwa bukendeeza ki? Bukendeeza riziki. Wallahi la abadan. Wabula obwesigwa bwongera kusitula muntu, kumuteeka mu kifo kya waggulu. Unzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam luma aba tambulako mukatale, tambula mukatale, n'asanga omusajja oyo yali atunda ebyokulya, nga bona ateekawo omuceere, nga bona ateekawo kamuhu ngano. Kati omukyalo oyo, omusajja oyo bw'ateekawo ebintu ebyo, enkuba nejja neekola etya? N'ebikuba. Enkuba emala okubikuba bitoba, bwe bimala okutoba, kati n'alaba nga abantu bwe banaayitawo ng'enkuba ebikubye, bayinza obutagula. Idh jaa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kati omusajja ono n'addira emmere enkalu n'agiteeka kungulu, embisi nedda wansi. Asikiriza abantu katombaka n'ayitamu. Ebiseera ebisinga tugenda ku maduuka ogula ebintu, buli omu akimanyi, n'okwata ku muceere guno hakadha, nabbi najja n'akwatamu bw'ati, agenda okwatamu wansi nga waliyo balali, waliyo obubisi. Namugamba, kino kiki ky'okoze? Tamu nange enkuba yazze, asabatu husama, nkuba ya emmaali yagikubye. N'amugamba nti singa oddidde n'embisi yennyini gy'oteeka kungulu. Nabbi n'amugamba nti man ghashana falaysa minna, walghishu, kye bayita ghishu alkhiyana, adamu lamana. Buli osanga ng'ekigambo ghishu kitegeeza adamu diddu lamana, omuntu okubeera nga siki si aminu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam, abooluganda, hadithi eno mugitenga nnyo. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama, ma min abdin, tewaliyo muddu yenna, yastarihi llahu raiyatan yamutu yauma yamutu, teriyo muddu yenna Allah subhanahu wataala gwawa kintu kyonna kyalina kubuvunaanyizibwa. Oli muduuka, oli mu bizinesi, olina baana, olinaki kyolinako obuvunaanyizibwa. Noofa olunaku lw'ofudde, wahuwa ghashun liraiyatihi, naye Allah nagerera noofa kati ng'omusajja oyo we yali naafa ng'emmaali eri bwetyo. Wahuwa ghashu, Allahu akbar. Yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, illa harrama Allahu alaihi ljanna, tulooza ku byokuyingira ejjana. Harrama Allahu alaihi ljanna kitegeeza ki? Owooluganda yenna buli amanyi nti alina bizinensi yo, wallahi togenda kwavuwala ng'otuukiriza. Bw'oba otunda essimu mathala gy'otunda, so muntu sooka omubuulireko obumogo obu nti essimu eno tekuuma muliro, essimu eno ekola kino, oba olugoye luno lulina kino na kino, bizinensi yonna gy'olimu wabula bw'otakikola oli mu bano. Oli mu bano ajja gigula neza n'aba agiguza ye baraka gy'ogenda okufuna. Bwekiri, naye abantu abasinga obungi wallahi, n'omusanga musiraamu ayambadde bulungi noga nti kentuse ku musiraamu maze, mabaalu nnas, n'akweka n'akulaga nti akweka akamubuka ekintu, aina mugenda kudda wa Allah wammwe.
soko oyogerebo mogo mgenta esate no jenkuguzo be kanzu eno erike chituli wano na ye njitunde mitwale etano olimu arabangeta ntasoba jigula mukanzu erimu chituli agende ne namuweziri ya so abaluganda tuberebe esigwa tuberebe esimbu buli omuntu wabera omwesigwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongera tunulira tunulira waliwo mchalo omukulembe gwa Omar ibn al-Aziz radiyallahu anhu kumulembe gwa Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu khali amira al-mu'minin omuchalo oyo yayina abaana be bali nga batunda mata kati mukutunda amata bino twabirabanga nnyo mubyalira bingi nyo ne mukibuga bingi mwebiri mukutunda amata omonge ekiro bagateeka gebagenda okutunda ddi gebagenda okutunda ku macha kati omukyalo ono n'agamba abaana yaga ati mwongeremu amazzi mwongeremu amazzi Allah ekyo mukimanyi bulungi nnyo Uganda wano nti amata agasinga obungi gabaamu amazzi wahadha khiyana bobo kikola mubesimbu betuogerako tobaamu kakati omwala namugamba nti ya mama wange nkugamba ekigambo kino nti Umar ibn al-Khattab yatugaana okutunda amata agalimu amazzi mama we namugamba nti mwana wange twagala tufune kasente embeera ogiraba gye tulimu tutaka tuongeremu amazzi tusobole okufuna amagoba agawerako kati olwaliro izo gamba nti abaana musomeko nammwe nange njagala mugendeko masomero amalungi njagala ate teri agenda tulaba kubanga jjukira amata bwogagula bwoti ogatuusiza mu sepiki ng'ofumba ogenda okulaba nga ebintu si birungi kakati n'abagamba nti hatta Umar la yarana ne Umar neyenyini tatulaba esaawa zino omwana n'amugamba nti fainkana Umar la yarana wabanga Umar la yarana farabu Umar yarana Allah wa Umar ya batulaba Umar wabanga tatulaba ne Allah yakola atya Allah yatulaba tunulira mwana muwala ono eyajjula obulungi abo bakyali luddawa mwana muwala yajjula obulungi namuga nti Allah atulaba aha njagadde wa wano kakati omuwala ono byeyayogera oyinza okugamba nti awo bwato bwalifa ogenda fira mbwavu zaali teruli lukyanga Umar akonkona akonkona ewaka kakati eno enyumba gyendemu yeyabagundi eno enyumba yeyabagundi namaga nti eyo eno yabagundi nti etayib muyinamamu n'omuwala atanaba kufumbirwa nti fadal Umar n'ayogereza omuwala oyo li ibnihi Asim Umar yalina omwana bamuyitanga Asim n'amwogereza mutabani we Asim awasa omuwala ono era n'amuwasa bamala okumuwasa n'azaala omuwala seka ngambe nti Umar yamugamba bw'otamuwasa nze mutwala olw'obulungi obajjula muwala oyo kati ate not his excellence above oli munene kuba excellence omuntu abeera n'akasikalyawo abeera n'akasikalyawo kalinga district naye nga nzi president wako oli byali binene nsi namba kumpi yagitwala namugamba nti bw'otamuwasa nze ngenda mutwala Asim n'awasa omukyala oyo n'azaala omukyala gwe bayita omuwala gwe bayita oba omukyala gwe bayita layila ye maama wa Umar ibn Abdulaziz Umar ibn Abdulaziz bwe twogera ku Umar ibn Abdulaziz mumumanyi oli yali munene so kakati buli wonaatuukiriza togenda kunakuwala nkuwa ekyokulabirako ekirala ekyokulabirako ekirala kirimu kiri ku nabbi wa Allah jalla waala ayitibwa Musa alayhi salaam kyenjagalamu kiki okutuukiriza amazima n'obwesigwa n'obwesimbu tekigenda kuleka mbwavu tekyavuwaza wabula kikusitula busituzi Musa alayhi salaam olunaku lumu atambula ava gyavudde bamugobyeyo baagala kumutta ekyavaayo kiri mu Qur'an nkitamu lukwakwayo n'atuuka gye yatuuka anoonya ekkubo talina gyakudda fajaala Musa alayhi salaam
فجعل يجلس تحت الشجرة ناو ملامو وقد وانسو ومتي نابي راو والنگ رابانتو ببجاب ببانيو يسي بسطور بيابو ببانيو يسوا كاكتا جنو كلابانا بوالا اما لو كنيو يسا يزاو يابي كولوز كاتبانا بوالا بغندو كجا بانا بوالا بروندينتي وبين بوزي وبين غمية سميه ما تريد بابي نابا ساسيرا nagenda nabayambako nabanywesezake ebisolo byabwe okujjawe ejjinja eryo eryali bika ku luzzi n'okunywesa ente ne zahama abeerawo mu kunywesa abaana bano ne Umar bwamala okunywesa ensolo zaabwe Musa alayhi salam bwamala okunywesa ensolo zaabwe nadda mu muti gwe n'awummula neebaza Allah gada alhamdulillah Mungu amanyi gewampa. Nyate nchali mweta avunyo jori Allah. Ya ina msaji ajimu kumiza Allah ziya wana. Buli nabi Allah ina miza ziya mua. Muzimu kumiza Allah ziya wana bi Musa. Ya mua amanyi. Yerobo jukire mapegele chamu jayo kutuka au. Nga Allah ya tunyumiza. Ya kuba msaji aburo. Si chuma. Si mugo. Kubanga Allah ya gama antifa wakaza hu Musa. Fakadwa alaihi. Musa bosoma ku tafsiri wakaza bagamba kufunya mukono guno engumi ngata ina kirala kya kwesezza simu gosi chuma wabula yafunye engumi ye nagenda mu bulabulemu faqada alayhi amala kubanga ali msajja qawiyun amin irabo wala bano beunya nyo nete yayogera nabo yabaga situsemota gakweba zanzeka nadda motigwe natula kati tata waabwe olwokubanga yali ekyafa ekyo kirimu ebyokuyiga bingi sibwe mulamu olwaleero naye abaana abawala tebali supposed kulunda bisolo era Allah subhanahu wataala okumanya tebali supposed Allah yatuwa ensonga lwaki abaana bano kubanga Allah agamba nti wa abuna sheikhun kabir tata waffe mukadde nnyo bwanaa mukadde nnyo atasobola kulunda nti kati ffe tulina ozirunda kati ensonga eyabaleetera abaana okuleeta ebisolo ebyo era baba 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 ndeyo wakata tata wabu ya babu uzangamu hangu ye.